Tuli ku Ugandan lifestyle mobile kutugoberera nze waso Emmanuel katusubire mu bulunji nyo amujye bareko je mukwasaganya obulamu bugamba ki nsubira je muri mpola mpola erebe tagisa mu bikola ku 0788845 95 bebana fa ba Rose Construction zibakola ku nsonga za bya kuzimba bajja kwa kuyamba ko kubanga mutereza ono zimba okola plan ne bya lebe tagisa katandikireko ku nsonga ya yokole dagala edagala lya coronavirus yes unakule gulo bana ba Abraham basobodo kubanga bavayo nga begato kutongole bene bya Abraham okulya maje ministry ne bila ne ba researchers ona bigwanga lino ne ba launchinga edagala erigendo kubanga ligezesebwa eliya coronavirus erikoledwa no mugwanga eyafe wano okusira ku president nawuddeko bagenda kwa badira omusayi gwaba mukwabo abalwalako ku coronavirus ne bawona gukubwe mwabo abachali abalwadde balabenge jibage dokwanga ku testinga enende kateka tu president of nyaji bagamba da ne mo speech za zakola azenga akirambika nti anafe ruli munte kateka zokola eddagala oba kukola vaccine solo kubanga egema olwadde bulo njokero eddagala lyo bulwadde luno lichi abuze mu nsi yonna mu America baligeza liganye China Netherlands Denmark Norway India German Bungereza goblin city omanyi eye kusa kubyobulamu ngebulamu byabirunji nyo egeza okole dagala liganye ne wono mu Africa kati ngewo Madagascar bo baga mabakole lyabwe wadenga teri ali approving ane bagamba obere bawonya ne sende la ulimu ageza ako cha sobola to make sure ndaga ino lifulumizibwa nafi wano omchala manyiki ndanga Laura Nagasha Laura Nagasha yomu kubasi kubaso kedera okuluwala coronavirus wono mugwanga era naawuna naasibula yomu kubeso wodeyo okulebe kanti yetaba mukikola ky'okugaba omusaayi to make sure nti omusaayi guno okozesebwa mu bujjanjabi n'okufumulatinga eddagala erisobola okuyambako mu coronavirus so wetwogera kati World Health Organization egamba nti eyina ebika by'eddagala 20 pieces of medicine ze ziri ku katale ebika by'eddagala eby'enjawulo ensi ez'enjawulo bye zikoze 20 erikyali mu kutestingibwa baligeza muno baligeza muli liriactinga litya naye nga tewannaba kuba oddagana limu lyasobodde kubeera effective kimala okusobola okubaako werituyamba so naffe wano mu ggwanga kosi tuna basayantist ate nga president mujja kikaliriza nti basayantisti bantu nobakozesa tunobeeyambisa baleke nti bakolera eggwanga bo babeko kye baliyamba to make sure nti bitukola bigenda maaso n'abantu bafokusa okubanga basimatuka obulwadde buno oba coronavirus embeera gye butaddemu ensi mugiraba ensi mugizingamiza abantu babonyabonyeza business abantu zigudde abantu bafuse baavu ino famili zaawo kanye ebikolobero buli sekta mu nsi yonna ekoseddwa olakawakana ka coronavirus either indirectly oba directly abakola ebweru bangi temukyagenda kukola bweru abakoma wano temukyasobola kudda wano ebitongole byetoola abana ebweru tebikyabatwala buli kitongole kyomanyi nga kikola business mu nsi eno kifunye obuzibu mu coronavirus season yenu enjawulo just eriyemu abakosedwa abakosedwa kyenkana ki so wano tuli so tuna okusupportinga government ne tekateka zaayo tulabika nti munange n'okubasaba tubasabira so that kye batekateka kisobola okuba nga kivaamu mulamu n'amakulu ate abantu baffe gye bujja eyo ne batabonaabona nnyo ne batafuna buzibu ne basobola okubaako kye bayiiya ne kitwala obulamu bw'abantu maaso ne sooka kwakwe tukoma nze wasi Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.